tubalaba abalaba omukutu gwaffe mu subscribing mu likinge amanya nze bukenya abati nga yinzo MC wa leero oba omutesitesi agenda tubuulira Chaudi Soja yaani lwaki Museveni yamusuula lwaki Museveni yamukwata yamujja mu ssomo yamujja mu kibiina yali ali mu kibiina ng'asoma sebo ogenda tubuulira Museveni akujja atya mu kibiina mu 83 Bannayuganda mwana mwana mbalamusiza ne bannaffe mwenna batulaba baganda baffe mwenna bali mu nsi ezebweru Sweden, Australia, America, Denmark, New York, baganda baffe abali Boston, abagenda okunoonya ekikumi mukulu Kaddu, mukulu Semaluru, mukulu Kabuye, mukulu Mugalu, Lutwama, George, Mr. Duncan, China Kaitesi, abo ndaba na Uganda na eche unyisa anti bandi badi wanonga bali ya mayuni na ekwe gamba we unyo kula banti na uba baba jamu kilasi abo ndaba alibana batoto wakuba na be mundu Oma Kasim, Destroyer nala bani bala bani bintu katibigenda burunji soko demo tunyonyori yes na uba baba jamu somero mu primary abana abo ndaba jamu somero manya abana banji singa tuinzo kwa gantu inzo kusulao na ekwe gamba Mwenye ba na Uganda bala musiza, bana feba nsabye bakagura bala ba gitta yani, gitta ya yoge nyoku President Museveni, gitta avayo na yogeda ebikankana bamba uzabajja kunzita, bagane simanya, lijimu jenaleta atenzite etia, olide, kubanga timpulida abateme ebijambia, babo bakaka, babo basobi, babo abali fremu di basewanyana, basejirinya, kweganze ndoza, nze njogera Rio nze bintu ebyange batuza wansi w'emiti ne batuyigiriza open criticism bw'olaba ekikyamu kyogere kakati ete drone ejja kunkimanga entwala wanze ndoza drone eziyinza okukima gitta zibanga ttaano naye nga tezinvuga kuntwala wa President Museveni to make a dialogue why I'm talking this bambuze gitta lwaki oyogera bintu njogera bino kubanga wannimba President Museveni nakola omulimu omunene ennyo mu magye okulaga nti mulimu obubbi bakufera strengths y'amagye g'eggwanga nga mulimu empewo roughly division bbiri ez'amagye nga za bubbi fake soldiers kati ate drone zintwalawa era nze nayawukana ne UPDF because of that ne ngamba no sijja kufuuka musota naye bakironde ne bannonda era be bannonda that is why I'm now on camera njogera facts real things now nsobodde okujja leero nze gitta Musoke nali mwana muto nazaleba 1971 nga 18 omwezi gw'omwenda 71 juzi nga 18 mpezeza emyaka 5 nga 15 President Museveni aweza emyaka 77 kati tata wange te jajja wange ate kamandi ni chief ate president w'eggwanga ate orphan like me mulekwa nange ndi mulekwa kama tufanaganya ebintu bingi twali bayekera twalwanira luwero twava luwero ne tujja tukwate gwanga line gwanga I was among the first battalions za wamba Kampala I was among the mobile brigades of NRA ezarwane ntale za buli kika gitta Musoke nsomedde wa nsomedde migadde primary school nempambi bwanga nine myaka 12 nibanzijja mu kibiina ne ntwalibwa mu nsiko nibanjigiriza training y'ekiyeekera nibanjikiriza okutta nibanjikiriza okuba road block nibanjikiriza okuba detach z'amagye nibanjigiriza ambuses nibanjigiriza paka linasobola okugamba nti tuwambe eggwanga era nituliwamba ne President Museveni as my labor leader is now a president of Uganda my president of now kati kitegeeza ki President Museveni namba yali RO001 eyange yali RA001525 nali muntu wa 15 enamba yange olwokuba nti amagye gali mu ghosts mulimu obubbi enamba nazo ne bazifera ne bampa enamba endala ey'amagye owulidde n'olwekyo bwembanga President Museveni yali RO resistance officer nze nembera resistance army we are the same kugamba ekyambalo kyeyayambalanga mu nsiko nange kye nayambala ekyambalo tetwalina yunifoomu y'abayeeka twayambalanga yunifoomu ya gavumenti naawo wawonja wuya ne President Museveni kwegamba waliwo abawooza nti bamanyi nnyo President Museveni nze mmanyi President Museveni kubanga n'enkoko zetwaya zaalinga nzibe teyatulako senaga
Buyavange Kenya tiyajanga na chakulia. Emeri ya jisanganga luweru. What does it mean? Enteze tuwali ezaba kaya. Ezaba luemba oka gwa. Ezaba Dr. Sebuliba. Kwe gamba. Jita bingi bie manyi. President intalo zenuanyezo nabu. Tuwa malango kuruwana. Najia ku ground. Na kakasanti president. Azekulaba. Ntusanyuka. Olide. Nalabe mirambo. Na gamba oke okay, awa mekufa. Ntia wafude. Chitegeza achi. Na gamba letaba lala. Bambadi bali mu training wing, Berweru bali mu training wing, Baba Kasumba bali mu training katiba generals, olira bajejo dongo bali mu ngabo bali yo ku training abongera bongezi manpower, abafude bafude eyo wash out abone tuvuga ni twale jinja mairo mbiri ne tuziika aye ne batuyira balala ne tukube ekikope kya kerege gatumanyi one day nafe tujja kubera ko bulungi ne tulaba nafa abali masomero banafa abali bali ku sausage ebifo byonna baabi ediza ne bagamba fa abeeri weru abayiwa w'omubiri mutetwakola ki tetwasoma kati nga betutasoma kyovola bantu tukamera kubanga kati kamera zitutegera nti tetwasoma yakyovola twogera Luganda let everybody ategere kyetwogera nga nze gitta Musoke n'olwekyo President Museveni simwesi bako bwesibi one thing nayi natambulira mu majje for a long time nentuka ku top nentuka ne mu state house awali ne ba general ne ba brigade ya mama batatu kwanga mu state house nentula ne president nansubiza ensi ne guru kati nze mumanyi mubanja it is now 18 years ebyange sibifunanga sifunanga nyumba yange sifunanga ranka zange mu majjawo ninawo ranks kubanga nakola nze natwala Rwanda RPF Kagame kati president nze natwala Kabila paka mu Congo nenkuba utawalwe Congo nze natwala nze nafura galanga kyali ya deyafa Sudan weri kati SPLA fetwa ajifura NRA cheri Uganda no jola betafali dene nyo bano bemula ba mu Pradong babulide afande mbadi afande jejodongo afande Erweru afande Bakasumba Neba musanyufu neba ani bagenero bemula bakati ababa isake mulukani muti hala be mpenkoni yes ebyo byetwalwanirira abo nabo nababadde mu training wing ngabo mulimu gwa ku traininga olide fetuli ku pirika tukube mundu ezabuli kika tukuba bomu ezabuli kika nze gitta sina kye simanyi nolwekyo background yange yonna President Museveni yankuziza nkulidde ku mundu nolwekyo yagala okuntegera kiki nze obulamu bwange bwonna bwonna future yange yonna yonna mundu nolwekyo President Museveni mumanyi tayinza kunegana nange bamuita President Museveni nange ajja kuyita kadogo gitta ampite erinnya nange muyita ki kiba kisegeeza mumanyi kugambye mulekwa nange ndi mulekwa twawezezza emyaka mu mwaka gumu twayambalanga uniform mu munsiko uniform zenyambadde majenga 19 naye zayambadde oba ziwera abantu ebizimuta azigaana uniform yemu yes please walwani ya battalion ki nasoka mu kibinja kibaita Abdul Nasser mu 83 yali black bomber nali mu mobile brigade ya NRA mu nsiko ndekuba general sergeant ne Fred Rejema omugenzi ne Charlie Gonza etumala okuwamba tuwamba barracks ye machi ndi barracks eyo sero ye mafuta jimulabi ekibuye yali mochale oli esazo mugulawo mafuta Era emirambo egyasigalawo gende namagoma nkutwalawo ne gamma nti baabo baafa but because of kuleta mirembe mu Uganda ne tumala okuwamba wano Kampala tugenda mu Northern Uganda ne tukube mundu ya Northern erikodwa ne tulwana lakwena tulwanye konyi banji nababo tubakutte kati ba general UPA Peter Otai tukoze ebintu ebyabuli kika fetu tuna kye twegana tukoleredde gwanga lino atatumanyi ya tutya byetuogera bitiisa kubanga oyo awulira ali innocent tawuliranga kona yalowooza bano ba general bebula be baalwana we are the ground soldiers holiday abakoleredde gwanga lino abantu emirembe gye baliko waliwo abalowooza nti bo bali ku mirembe baamala emirembe gyajja gitya fetwaleeta emirembe gye mulaba that's why nze gitta njogera abambaga bajja kutta abambagamba simanyo ba bwogamba nti bajja kunta which means rigimu gye twaleeta ntemi y'abantu mbubatemu yesu okulwana kyanjawulo okulwana ate kyanjawulo n'okutta Holiday, when you just have a jacuta, you yogera nyo. Now, what do you want? Benekito ya chuanu, kwa bamu jamu koti. It is now 49 years. Bamu loweze zako jo. Msaji ya limu la muzimurunji. Amini ya muta. 49. But now, mwagala Museveni aveko, mulioke muga, jita na yogede.
I am to talk. So, yeah. Kumpamba, nantwala mu nsiko, omuvunana musaya wange nefa,